Bannaffe abatulaba, tubaanirizzaako nnyo era nga mutuwuliriza. Mwebale okubanga mwekuumira ku mukutu guno. Olwaleero olunaku lwa Mukama, Sande Dominika, ye Sande ey'ekkumi n'omukaaga mu budde obw'omwaka, ennaku z'omwezi 17, omwezi gwa Kasambula July, mwaka 2022. Nga nze Justina Nambale bwe mumanyi wentalikatalika, situdde n'akatono. Era nzize wano mu parish ye Mwera, era nga parish eno naliwo nga tujaguza emyaka 5 mu mwaka gw'2013. Era nga Jajjaffe Mutiibwa Emmanuel Kardinali Wamala lwakulaba nga yanafuwa, ye yakulemeramu ekitambiro ky'emmisa wano nga mugumu nnyo ate nga kyalina amaanyi. Tumwebaza olw'ekyo. Nenjigiriza zonna nzina ngera bwe mumanyi bwe ntereka bwino. Naye Mukama ansaasidde n'ensinkana bwanamukulu wa wano. Era nga bwanamukulu agenda tubuuzaako, atweyanjulire, atubulire yajjadde wano, ate atubulireko ne ku byafaayo bya wano. Kubanga eno ekereziya, ekereziya ekigeri kikuzizza emyaka 5 kiba kya byafaayo. Sebo Father, nsanyusa nnyo okusisinkana. Eradde nnyo Father. Mungi Father. Webale kuuma kigo kino. Ebbanga ddeno gyadde tubuulira, nsaba otweyanjulire sebo, ate oluvannyuma otubuulire ku byafaayo bya wano. Neyanziza nnyo nnyabo kya Justin, mbalamusiza nnyo mwenna abatuwuliriza ate n'abatulaba. Erinnya nze Reverend Father Godfrey Kibirige, bwanamukulu wa Mwera Parish wano wetuli. Mwera Parish kigo kirungi ekiwolerezebwa nyaffe Maria we Fatima, Our Lady of Fatima, Mwera Catholic Parish. Kigo kino kyabangibwawo omwagalwa waffe omugenzi Guy Katwa, Katwa ye lyali erinnya lye, mu mwaka gwa 1963. Yali mu Falansa. Ennaku z'omwezi lumu ogw'omunaana 1963 ne kitandika. Era omwaka ogujja 2023 ekigo kino kijja kuba kiweza emyaka 6. Katonda yeebale. Tumwebaza nnyo, tuli basanyufu okulaba nga tugenda okuweza emyaka egyo, nga twongera okukula mu Kristu. Kristu gukuze mu bintu bingi nnyo, nsoma, sakaramentu, okwekulaakulanya n'ebirala bingi. Omukama tumwebaza. Nange ekigo kino nsobodde okukibeeramu, nalina akatuuka ne nsobola okujaguza, ne ntegeka ekijaguzo myezi nga 6. Yes, ne tujaguza emyaka 5. Ate Omukama era nkuumiddewo tugenda kujaguza emyaka 6 nga wendi. Ndowooza n'ekyabirira nja kijaguliza. Nga tuweereza emirimu gya Katonda mu kifo kino. Yatuteekateeka okujaguza emyaka 6, bannamwera bakyeteekerateekera oludda olw'omwoyo, okwongera okweddaabulula mu structures, okujaguza kwennyini nnyini n'ebirala bingi, amaka akukulaakulana okw'amaka ogw'abali mu Kristu. Byonna tuli mu kaweefube, tuzimbye ebizimbe eby'okwekulaakulanya ng'ekigo, tutandise projects ez'enjawulo ez'okulunda ente, projects ez'okulima emmwanyi, projects eza nursery beds n'ebirala bingi bye tukola okwekulaakulanya. Abantu tubalambulira, tugenda badda mu balambula, youth groups zitambula, choirs we ziri n'ebitongole ebirala bingi bitambula bulungi. Era tugenda kujaguza nga tuli basanyufu nti tuli Mwera akula mu mwoyo ne mu mubiri. Yeneebera simu tujagituukako. Tuyanze nnyo Fatha, wano wakamala w'emyaka emeka? Emyaka eragi egyo girenda kkoona 10. Luli waliwo akajja nga bwe ŋŋambye nange ekijaguzo webale kitegeka kyali ky'amaanyi ng'ogamba omaze wadde emyaka nga 2. Tuyanze ege kikolera emyezi 6. Oyina ebisomesa bimeka wano? Ekigo kyaffe kirimu ebisomesa 13. Oyinako byoyinza otumenyeramenyera kaawo? Ebisomesa mulimu kino kitulimu eky'akakindu. Kakindu kye kisooka kye kitebe. Tuyina eky'amawanda South Parish. Tuyina kitebere South Parish. Tuyina bannansi South Parish. Tuyina Nsambya South Parish. Tuyina Mayirye St. Annos South Parish. Tuyina Bongole. Tuyina Mwera Saza South Parish.
Tulina Ngambe South Parish, tulina Chikoko South Parish, tulina Suge South Parish, ne bannanze ne Kibenda. Nsomesa kumina msa. Obimanyi bannanze. We twajaguliza emyaka 5 ng'ebisomesa ebimu ekereziya sinzimbe kati zazimbibwa. Ekereziya ezitaali nzimbe yali bannanze twagizimba n'ekikala tukiggala. Katonda yeebale. Waliwo ezaali zigudde nga Kikoko nayo twagizimba. Tuli mu kujiggala, twalina ezaali mu nnyanfa nga Bongole nayo twazimba empya. Tuli mu kujiggala twagikomerera dda. Tugenda mu maaso tuzimba n'empya amawanda ebadde ekaddiye naye ng'ekyasomekekamu era tuzimba endala kati etuuse ku wall plate. Okay, tweyanze nnyo Father, mpozi bannaddiini ki abava mu kigo kino eky'Emwera omanyiko? Mwera azadde bannaddiini. Wano tuyiramu Father Kasoke n'omukulu Vika Jeno Kiyinda Mityana Monsignor Lawrence Mukasa weno azaalibwa Mwera Parish. Okay. Tuyina omwana waffe Father Lukenge Augustine ali ebweru kati ali mu America eyo azaalibwa mu parish. Tuyina Father Lusiba Steven bwana mukulu wa Cathedral Parish mwana azaalibwa ya parish eno. Tuyina Education Secretary we Saza Reverend Father John Via de Semuju azaalibwa mu parish eno. Tuyina abaana Father Chimba wa Henry, Father Cesar Joseph, Father Nsubuga Francis kati naye ali mu America, Father Sendege asomesa wali mu seminario Sendege Charles seminario ye Mubende. Tuyina n'omwana omuto Reverend Father Othitiko. Tuyina ate n'omuto omulala wa parish asomesa wali abasomesa Father Dennis Samanya. Tuzadde tukoze emirimu ate banaddiini. Banaddiini nabo tubalina. Tulina Sister Francis Xavier ni muzayi mukulu waabwe kati. Tulina omubeezi wa Mother Jeno e Rwanda Sister Claire mwana azaalibwa ya parish eno. Tulina Sister Dora wa muzaalaawe Manga mwana waffe. Tulina Sister Namusisi Munabiikira akolera Mubende eyo naye azaalibwa wano kumpi. Yes, n'abalala bangi. Ate banene ki abazaalibwa mu parish eno? Nze manyiyo omwami mwami Edward Kigongo oba weno akuli nanyini factory ekola ebitabo. Banene mu ki? Mu sente ne bamemba ba parliament. Be banene bafa. Members of parliament abava mu parish eno. At the moment tebazaalibwa muno wadde babeeramu nnyo. Okay. Nyanzi yabeeranga nnyo yali honalebwe Nyanzi yavaako yabeeranga nnyo muno. Akyaliwo. Naye nga takyali. Okay. Then honalebwe Kalwanga kati yaliko. Tava mu parish eno naye nga jjamu nnyo. Okay. Bebo be tulina. Okay. Then abakulu abalala bo mu byensimbi nga bw'oyogedde. Mwami Keni mwana waffe azaalibwa kuno. Keni group ne group ye. Mwami Joseph Chiwanuka waswiko mwana nzaalwa yeno wadde ayina obusikaji yabutwala eyo wala wasinga omuntu aliriza naye nga mwana waffe nzaalwa yakuno ne famire ye nga bwe batambula basibuka neera buno bwe butaka gye baziika era tulina ekibiina kyaffe kitugatta nga bannamwera abaana enzaalwa abasibuka kuno atikulibwa mwami Aloysius Kibirige kye Kampala. Tulina ba members bangi bayitirivu era balungi bawagidde nnyo emirimu gya parish era twagala nnyo okubeera za Father. Ekereziya eyo batugamba neza tugenda kugirabako nti yazimbibwa mu shepu ya nyonyi simanya oba konkodi kituufu ekyo ya history bwagamba yali yazimbibwa mu kifaananyi kya nyonyi bwekitunula tokiraba mangu okugyako abamanyi konkodi naye nga bwekyo bweri era edda kyabanga kya bulambuzi abantu baavanga ebule neewe ya musaza lino n'ebitundu ebirala okujja okulaba kyakye bwe yali nga limata tolaba naye ng'emyaka bwe gikyuka waite 15 ebintu ebipya bijja nakino kyakyuka naye ng'ekyatweyagaza nungi mumu twagiteekawo nti erimu ttalazo waggulu mu kitukuvu naye n'owansi twagala tuteekayo ttalazo tetunala kitukako. Nkama jaki batusako. Parish yaffe nga beyingidde emyaka 6 era ekyalina ebyokuddangula. Yes. Tw'okulongoosa twetwali tugenda okujaguza emyaka 5 twafuba ne tulongoosa church nambuse ne tulongoosa enju y'abakulu era kati tugenda kwongera tulongoose. Amina.
ate compound twajikola luvanyuma tugenda jidda mtuweze nebirala bingi tetwali na speakers yonna tugenda tutongera kutwala Pere Katwa bamuziika wa Pere Katwa yaziikibwa Lubaga wano taliwo Lubaga taliwo nga ntunudde mu malaalo ge Lubaga nga simulabangayo naye nja kubuuza nnyo bambi mukama mumuze mirimu ndoza mufunayo olunaku ne mumujjukira nga founder w'ekigo kino bannaffe abatulaba tweyanziza nnyo tweyanzege bwakyo Reverend Father Godfrey Kibirige bwana mukulu wa Mwera Parish ekigo kino kiwolerezebwani nyaffe Maria we Fatima ye groto erigendabye groto tuya tweyanziza nnyo tweyanzege Father tuwa obubaka bannamwera obaagaza ki nga weteekateeka okujaguza emyaka enkaaga tweyanzege bannamwera ekisooka twagala ffenna tuwulire nti ekijaguzo kyaffe tukyeteekereteekere ate tukiteeketeeke tweteekateeka mu mwoyo kubanga kyateekebwawo kuliisa myoyo gy'abantu ate tweteketeeke okukiddaabulula kibenga mugole alabika obulungi yeesibye yeesize akazigo mugole alabika obulungi mu byonna eby'omwoyo ebyendabika entambuza y'emirimu gyonna gyonna egy'obukristu Mwera abenga alabika bulungi tujja kuba ne fundraising ez'enjawulo okwetegekera program tukoze nnene n'ebyokweddaabula n'okujaguza byonna biweza obukadde nga bitaano awonno bentikitiiki twesibe bbiri abaana abaakuno n'abatali baakuno okulaba nti byonna tubikola Mwera ayakayakane byonna amina atulaba era n'atuwuliriza nga yandyagadde okusondayo kasente kajubireewo akateeke mobile number abasinga bakosa yange yes, number 0772 546252 ya MTN ate ya Airtel number 0759 682 982 5 4 6 2 9 82 tweyanziza nnyo Father tweyanzege eyatero gidde mu lwesi 0 5 5 9 8 2 9 82 tina na account naye kati ate wana Tuna account naye ndo zesimu ejja kwanguwa nnyo mulinayo bannamwera abali mu nsi z'ebweru nga balinayo ku gurupu we bakuŋŋaanira ekyo tubadde tetunnakituukako kale tweyanze nnyo Father tweyanzeege mpozi otumireko okubawuliza ba Radio Sapiencia bakuwulize bakwagala nnyo mpulira bakutumireyo mwebale nnyo okutuwuliriza mwebale nnyo abatulaba Father olunaku luno lwabyafaayo kubanga okuva mwaka gwa 2013 lwenkomyewoko kubanga ekijaguzo nakiriko era njaddujjukiranga mpozi naawe ndoozi olina ky'oyogera ku lunaku luno olwaleero luno luno olunaku lukulu nnyo mu bulamu bwange lwaki ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omusanvu lwenasibwako emikono ne nfuuka omusaserdoti omwaka 1999 awo n'olwaleero mpeza emyaka 23 ey'obusaserdoti pane Katonda yeebale nnyo ani akuteekako emikono eyanzisaako emikono ye mugenzi Right Reverend Joseph Anthony Joseph Reverend Joseph Mukwaya yali Bishop waffe w'essaza lino yali Bishop baana mukama mumuze mirembe yeebase eri mu Kiyinda Mityana Cathedral tusaba mukama mumuze mirembe Father tuwagala kuyozaayoza myaka 23 gy'otuuseeko omusaserdoti ate tukusabira n'ekijaguzo ekya 25 mukama tuwuula mu tukibeereko n'emyaka emirala mingi omuloma n'agamba ndi Multos, Annos, Sacerdotes. Congratulations. tweyanzege bannaffe ate katugende ku kwaya Father atwanjulire kwaya tulabe ne kumuyiya w'ekereziya ali mu kigo kino ky'emwera.